Katonda waffe tukwebaza olw'okusobozesa okujja kuyiga ekigambo kyo olw'ekisa kino okusaasirako. Saba Mwoyo watulungamye oteeko obukuumi bwo tuyigirize byonna nga bw'oyagala bw'osiima otukulembere mu nteekateeka zonna ne mu ssabbiiti obudde obusigaddeyo otukulembere tumazeeko n'emirembe nga eddungi Yesu Kristo omukozi waffe. Amen. Abantu ba Katonda nate twebaza Mukama asobozesezza okujja olunaku olwaleero nate okwogera okuyiga ekigambo kye. Embeera nga twagiteesiteeseza butatambula bwetyo naye tugenda kuba nga tuyiga kyonna ekinaaba kisobose olw'ensonga nti tukyasumbirwa mu ngeri y'ebyuma oba mu biteekateeka ebyokuyiga byaffe, naye tujja kugenda mu maaso olw'ekisa kya Katonda mu mbeera efaanako bwetyo. Akadde katambudde naye n'ebigambo bye njagala kutandika nabyo ku lutimbe ndyoke neeyongereyo mpozi omuwendo ogwedde mwambuuza. Tujja genda ku lutimbe katono nnyo n'ebigambo byabalako bitono nnyo, saasobodde kumalayo bintu bino eno olw'embeera y'enteekateeka yaabyo, naye kasooke tugumiikirize olwaleero sabbiiti ejja tujja kubiyiga. Bwe nsuubira sitaani akyalwana kubanga tuyiga bintu bino nga bitusumbwa bwe bityo okutuusa n'essaawa ya kakati, naye katugira tukkiriza Katonda ajja kukola ekisingako obulungi, katugumiikirize. Katudde ku lutimbe mbeka ebintu byembalaga bitono nnyo oke tweyongereyo aye ekyokuyiga ky'olunaku olwaleero. Mpozi gwe mulimu gwaffe ogwo, mpozi mulaba ekifaananyi ekyo, tujja kuddayo Katonda emabega. Katuddeyo katono katugendeko kifaananyi ekisooka. Mpozi mbadde mbalaga ebifaananyi ebyo, contacts ziyinza ovaawo, naye mbadde mbalaga ku coin eyo eya Emperor Hadrian, silver coin yakozesebwa yakozesanga gwe mutwe gwe. Tulaba n'essimba eyo, byegambo njagadde balaga katono nnyo naye nga balaga collection y'ebintu bino eby'emirundi ebiri bwegenda okubeera. Binnyo bye tugenda okwogerako si olwaleero naye mu kyokuyiga ekyo jjo okuba ku sabbiiti ejja. Ekyokuyiga kino kyasobodde kubanga nkiraga ku lutimbe nga bwe bategeezezza olw'embeera y'enteekateeka y'ebyokuyiga bino, naye katugende ku kifaananyi kidda kumulaba half moon and star. Tugenda ku kifaananyi kiddako katukirabe nakyo, coin yeddako yabadde Emperor Hadrian, ono addako ye Emperor Justinian Augustus Caesar silver coin ye. Ne tugiraba ndowooza tujja ba half moon and star, naye tujjukire bano bakabaka bano ba Emperor ba Roma, era baali batwala bwakabaka bwa Roma. Ba emperors bano eno amawanga ag'enjawulo, obwakabaka buno bwali bukontrolingibwa bwa Papa. So nja kubanga nyongera kuba details ku nsonga zino, njagadde mbamuliseewo katono nnyo ku bintu bino eno nga tunakwongera kusima. Naye mulaba these symbols which they used oba bubonero bwe bakozesanga ku silver coin zaabwe. Oyo Augustus olabadde Augustus ye. So bwe bityo mu bufunze njagala dubala katono nnyo naye nga sinagenda wala nnyo. Nabyo njagala tutandikireko olunaku olwaleero. Oba oli awo otunatukomye wonna oba tunatumaze ekyokuyiga kino tetukimazeeyo, ebyokuyiga byo bingi enewe sera kyakubikolera embeera bwe tusobosezza okuba nga tunakoma tunakoma, naye nga tujja kweyongerayo. Badde mbalagako mbamulisawo katono nnyo ku nkozesa y'obubonero buno eno n'ebifo eby'enjawulo. Mpozi nga tuyongeddeyo nga tulaba awantu awo, tulaba logo eyo gye mbalagako tugimanyi ffenna, the logo of the SDA of General Conference. Aba General Conference gye yakola ng'ena n'ekibiina yo kyekontrolinga kyeyatuuma erinnya ly'abantu ba Katonda. Yes, erinnya lya Seventh nga olaba ekereziya bw'emala okuwamba ekkanisa y'abakrista y'abatume yo neewaŋŋamya mu bukulembe mu kifo ekyo neefuuka kaasangwa mu mazima. Era bwe bakubuuza agamba amakanisa agasooka abantu n'amakanisa agasooka Abakatuliki mu abasenzide muzze wano jjojjuuzi, naye oba otunulidde ebyafaayo bituufu ekkanisa y'Abakatuliki mbujeemu ye yasooka. Yes,
wane yavalira ddala mu Babuloni Yesu Kristo atana kubaawo kanisa eyo nga weeri from Babylon from BC nga kanisa eyo weeri ng'eri mu bbala lyayo ery'obukafiri bennyini ery'aba Babuloni then nejja neeyubula nejja neewamba ekkanisa y'abantu ba Katonda ey'abatume n'egyewaŋŋamyamu abantu b'amazima ekkanisa y'amazima yali eriwo ku musingi gw'abatume neevaamu n'egenda neenoonya obuddamu mu bifo ebyesudde ebifo ebinyumibwa nedduka okuva mu bifo ab'amaanyi baali bajigira abafuga ensi eno mwe baali bewaŋŋamizza ne bawamba ebifo byabwe bo ne beefuula ekkanisa ya Katonda eyasooka mbeefaanako y'emu nga muyinza okulaba nti kibiina ekyo balina erinnya eryawo buli wogamba nti oyogera ku nsobi za General Conference oyoga kuloga ey'obukafiiri n'ogamba nti ekibiina ekyo kyava ku mulamwa abantu bakutunulira nga gwe yava mu kkanisa lwaki kye bayita ekkanisa babiyita bizimbe n'amannya n'ebifo so nga tulaba Yerusaalemi Mukama yagireka abantu be n'abagamba mulabe ekyomwezi omufulume bwe baafuluma baaleka ekifo Yesu ekyali kiriwo kikaasangwa abaali baliwo bamu ku bakaasangwa naye ng'ate empisa y'obwa Katonda yali emaze okunaabuuka naye Katonda ennyini takyaliwo ekifo ekkanisa okubanga tekyalina mulamwa be bantu ye Katonda ennyini okubanga takyali wakati mu kkanisa. If the church is in a Rhodesian state, God's presence cannot be in her midst. Ekyo baganda ngo mwebu nabbi ali plain nti kanisa ya mu Laodikiya Katonda okubeerawo kwe tekubeera mu yo olw'ensonga nti Katonda tayagala kibugumirize era asigala awo amagezi wenenye gulagenda ezaabu yarongosa mu muliro naye singa obujeemu bugaana Mukama ng'asesema naye Mukama yeegayirira nti wenenye naye nga akugambanga siga nti agatambula bwotyo time etuuka climax naye ebyomuzo bijja byongera bweyongezi nga tebyesalako Mukama asesema so generally Mukama yasesema Yerusalemu ng'ekibuga n'abaali bakirimu n'ebyali bikolebwamu byonna n'abivaamu n'aganyumba bimerekeddwa kifulukwa naye basigaza forms of worship n'abakristaayo ne basigalamu until we bamala okulaba ekyomuzo nga kiyimiridde awatukuvu so NCDA of General Conference ezze ekola ebintu bingi nnyo biyingiza mu nkisa omukusinza kwa Katonda byeyingiza nga yekola emikago n'abantu ab'ensi Mukama n'alabula naye bongeddeko nsonga ku nsonga biseera bajja bongerako so siyinza kwogera ku bigambo ne soogera ku counterfeit Adventist Church eri counterfeit abadiventi abatuufu tebabategeera abantu kasoogera ku badiventi bagamba nti oyo yagwa oyo yeenoonyeza bibye naye nga sinakweyongerayo naawe njagala ntandikire tugende kwawaddakawo katono nnyo ku lutimbe katono nnyo after logo eyo mulaba ndowooza omusumba Pastor Rogers Kagwa naye nnamuwannyinaze alina ebigambo bye yansindikidde ku WhatsApp okwo njagala tukozesa amaloboozi ga tusobola tuwulirize ebigambo ebyo ate ndyoke neeyongereyo n'ekyokuyiga kino nga bimaze okuggwako ebigambo ebyo nja kubanga mbaako bye mbagamba baganda bange abali ku programu abala mu kisaa kino Pastor Rogers Kagwa katuwulize amaloboozi ago mwannyinaze ge yayogeddeko malembe asomera ebigambo bye yayogera awo tuwulize amaloboozi ago. Kimpadde amaanyi n'essuubi ate okwongera okukola ki okukkiririzaamu nti enjiri yo gy'obuulira y'amazima. Musumba nze ng'eno gayaaza badde nkyanyongera naye essimu neefukako nabatizibwa omusumba Kagwa Rogers ono atwala disitulikiti ya Wanyeejanja. Ebyo ebiseera yali atwala ffenna naye kati baayawulamu ne bateekawo galaza disitulikiti ne baabiwa omusumba omulala baye empande naye musumba nze olunaku lwe nasooka okuwulira pulogulamu eyo ndigoberedde okumala akaseera naye kati omwezi mulamba guweze naweerezaako omusumba Kagwa meseji nga mubuuzaako ku ebyo ebya wavelines biki ebyo bibiri mu logo ya SDA nabikuba naye waliwo t-shirt zayambala ziriko obugunde obuwavelines obwebutyo nemubuuza nendimubuuza byonna ebya General Conference biki byonna era alina message zeyanziramu zeyampeereza nga ndaga nti sirina kukola ki kufollowinga sirina kugoberera ndiveeko mulisimanga oba confused fellows from oba obusoga
byali bingi ngenda kuforwardingira message ezo Musumba ozirabe. N'aŋŋamba siddamu kugoberera, siddamu kuwuliriza, nfune lesoni, waliwo obutawo bwa lesoni z'obwo bwe bagaba mu kkanisa. Nfune lesoni gye mba nsomanga okusobola okwewala ki confusion eyo. N'aŋŋamba nja kuddamu ndisikasinge naawe in details. Teyaddamu kumpereza message yonna nenninda ne wajja wiiki yasooka wiiki ey'okubiri kati paka we namuddamu ne mugamba Musumba nga tewakola ki nga tewanziramu. Teyaddamu message kuba ku WhatsApp omuntu eraga nti agirabye yagiraba naye teyanziramu up to now tanzirangamu. Naye okusinziira ku kyempulidde olwaleero Musumba nze nvuddeyo era mbadde nsaba mbadde njagala kunoonyaako simanyi oba musangibwawo oba nze njagala nziremu buto okubatizibwa kubanga ye yennyini omusumba oyo Musumba Kaggwa yangatiza naye ate bwe mbanga mubuuzizza ekibuuzo naaba nga tasobodde kunziramu kunnyonnyola bulungi kunkakasa kati Musumba nze mba ndaba nga sikyalinawo olugendo era mbadde njagala kunoonyaako entegere omusange oba biki tukole enteekateeka Musumba nze mbatizibwe mbiveemu ebyo Musumba weebale nnyo kuweereza weebalire ddala. Leero message zeyanziramu nga mubuuzizza ku ebyo nga neemulugunya kale nga njagala antangaazeemu tulabe naye kati zeezo zenkuweereza zezo zeyanziramu naye kati nze Musumba nze nkivuddemu kubanga nali njagala ankakase nti ddala ali mu kkubo lyerimu nammwe nti oba ekkanisa gyakulembera aba gyatwala nti bikwatagana n'ebyammwe naye teyanziramu kitegeeza waliwo ekintu ekiri hidden kyatasobola kunnyonnyola kyatasobola kuŋŋamba oba oliawo nga kiri against naki n'ebyo bye mubuulira naye nze kati nkivuddemu Musumba era mbadde njagala tukwatagane nze mbatizibwe mumbatize ngonzere mu kkubo ettuufu ng'obeere Mukama. Katono nnyo tujja kuddayo katono nnyo mabega wali katono tujja kuddayo mabega katono nnyo katuddeyo wetukomye alwa kamala owuliza amaloboozi ago. Muwulidde ebigambo ebyo byonna mwanyinazo byeyasheyalingidde ku WhatsApp. Ebigambo ebyo byo byamugamba mulaba ebiwandiiko ebyo ye Sister Sarah bwe yamubuuza ebibuuzo ebyo yamuddamu information gy'abadde ayogera nga akuje essimu nga ali ku WhatsApp agambye nti yamuddamu nti Sarah to know you glad to know you nti nsanyusa okumanya. The man on Moon TV is a confused fellow who broke away from the SDA church. Ti omusajja ali ku Moon TV ali confused tate kigamba nga yakyankala nandooza entegeera yekankuse ekigambo ekyo. Agamba nti yava ku kanisa ya SDA kyeze mbayigiriza bwe kiseera ekkanisa what is the church omweru nabbi ali praying ne Bible ekitegeeza Yesu Kristo agamba where two or three gather together in my name I am in the presence of those people. So wabanga bagamba nti God is church ena kubeera certain place oba certain name simanyi Bible bibirikale wekiyimiridde ne mwoyo w'obonnabbi sikimanyi. The Church of God is not the great cathedral, neither the national establishment. It is the people who love God and keep His commandments. Yaga we are confused to have a SDA. Nebo bali ku SDA mu bigambo ne mu bikola tebagiriiko. Yesu Kristo agamba by their fruits ye shall know them. Agamba so agamba these confused people have sponsors from abroad. Mbutulina abatuteekamu ssente okuva ebweru. Who have challenges with the church. Abalina ensonga ne kanisa kugamba nga eringa kanisa yina ensonga kubo. Many of these people have for a long time come from Busoga area almost in east. Yabasinga kubana abantu ababulira enjiri bwe tebadde bava mu Busoga n'abala mu buvanjuba. Agamba so n'agamba there are many more such people in US. Bangi nnyo abali mu America bwe bati. However, newankubadde avoiding such programs and studying your lesson
will help you avoid the confusion. Bagambye nti wabula kyolina okukola weewala abantu bano eno osome lesoni zo kijja kuyamba kuntabukatabuka eno. Baganda bange kamaluko ekigambo kino nga sinagenda wala nnyo. Era yamugamba nti I will discuss with you in detail tomorrow. God bless you. Nti ajja kwogera naye mu bisinga waawe olunaku lwaliruddako naye mude sister agamba nti teyaddamu kumwanukula message nti alaga azirabye neta kyamunyega kigambo talina answer. Nga kyaliko katono nnyo sister ono bamugambye ombabe mbambi ono batusiiga enziro era nga walayinza okulaba nti n'ebiseera bya Yesu bwe yagolokoka waliwo ba Yesu bangi ab'obulimba era walabula naga nti ba Yesu bagenda kujja obulimba bangi bajja before Yesu n'abala bajja after Yesu naye yabalabula. There will come false Christ and false prophets bajja then ne kato tulaba Yesu ab'obulimba enjiri amazima ng'ebuulirwa waliwo enjiri ey'obulimba ebuulirwa naye Mukama ga by their fruits you shall know them. Abasajja no baawulwa kye batukwatako ensobi kino nkiddamu abakozi ba SD ebina ebirabyo n'ababikolako attack basobola okubirwanyisa kubanga byava ku mulamwa biwakanya amazima ga Katonda naye kubanga tewali kibayinza kutunenyako yadde akatono bwe kati yadde akatundu yadde akatonyeze ku mpisa y'obwadiventi gye tubuulira. They can just paint us a bad image. Batusiga kifaananyi kibi batusibako matugambuzi kati bava busoga baba bateekamu ssente oba nga lwa tuteekamu muntu ssente nga buli enjiri ya bulimba vaayo n'enjiri ey'amazima ojjewo obulimba bw'omuntu oyo. Abantu baga nti logo telina bulokozi obuliseera logo telina bulokozi. Kambuuzemu ekibuuzo si osobola okujja n'oteeka eccupa ya walagi ku kanisa olwokubanga telina makulu logo. Osobola okuteeka ekifaananyi ky'embizzi ku logo y'ekkanisa n'ogamba kuba telina makulu logo. Can you do that? Lwaki mugezaako kukonsiringa amazima nga gali plain? Nakosere gye badde nsoma emisana kinkoze wisoode kiteekateeka kujja ne wano mu studio mwanyina ffe waiti nga alabula abasumba baneeno abantu be bamaze okuteeka mu bwesige bwabwe nga abantu kasa bagamba no don't believe don't follow nga naye agamba yes musumba yangambye sigoberera tamanyi biki byawakanya tamanyi abage boogera mazima si mazima naye omugamba nti kale mbuulira ensonga lwaki tomugoberera abaava ku kanisa. That's the only reason gyayinza okustandingako naye nga tasobola kusimira ku bayibuli namwe bonna bikudefendinga argument ye naye ng'agamba gwe nti wava ku kanisa muli ba confused fellow nga omuwulira ayogedde ku bigambo byayogedde benadde kuliko even a single statement or a single scripture or a single verse gyayinza kustandingako kugamba nti we are confused totally tagirina wabula ffe tusobola okuba rebukinga kubanga bavudde ku nkola ya Katonda ey'amazima bayingiza enkola ez'obujeemu mpitirivu nnyo mazima ga Katonda. Ekyokuyiga kino kibadde kiwanvu naye I believe sigenda kimalako olwakadde naye ngenda kwogerako byenjogedde tunakoma naye twetaaga n'obudde obusingako nosanga tulabadde tumala kusanga 12 kubanga ebyokuyiga byo weebiri naye obudde tuba na bumpi. Naye mbadde nsaba omuntu yenna alina omutima ogwagala pulogulaamu eno supporting bano bagenda tufuna ssente okuva ebweru bajja kwogera channels mwe tujja ssente tusitandize ku mulimu guno nga ba self supporting ministers tetulina yadde atuvujjirira ssente okujjako abalabi ba pulogulaamu eno abeesigwa abatono Katonda bakwatako ku mutima n'asindika kyasindise naye tusitwagolinga with this truth okubanga ogifuna ku lutimbero senga twalina ba sponsors twalibadde tufuna ne sawa esinga ku zero naye kubanga omulimu gwe wannachewa. That's why sometimes mwatuka n'okiseera nga temutulaba ku program kuno lwaki kubanga gwakweganyisa abasajja balina ssente balina obugwabizi bonna balina emikutu gya media egisobola okubaya ne media ez'obwere nti genda obuulire naye babuulira kasasiro munasonyi okozesa ekigambo ekyo naye babuulira kasasiro nonsense babuulira peace message babuulira message ey'okwegatta okugaggawala nodda omusajja n'ayimira ku kisamoni nabuulira byamaka mugutugenda kulya byamaka wawona ebyo gye batandise ya business enjiri yeyekirokole kati yekavalinze ebituuti byabwe naye message eno ey'amazima abantu gye bandibadde beetaaga rebuking ekibi eraga obusamize n'enkola z'omubisa ne ziyingidde mu bwatukuvu wa Katonda mu kifo kya Katonda ezo baziginowalize kubanga bazitambuliramu balina emikwano ne bali bakoladde emikago tebasobola kuzoogerako bwe tuzoogerako ffe balabe naye Mukama ye alaba mu ggulu ali mu ggulu alengera amanyi buli ekigenda mu maaso Katonda asala omusango gw'ensonga ajja kutulamula bwe tubanga tulina be tukolera nga tuli ku musingi mukyamu Katonda asala omusango gw'ensonga ajja kutulamula. The judgment is coming.
and is passing even right now in the heavenly courts. Mukama asala omusango mu kiseera kino probationary period eyuli muntu ina limit wegenda okukoma tomanyi lunaku lwo oba luwange olugenda kukoma naye twatulira message ey'obulimba Katonda asala omusango gw'amazima. The day of judgment is coming. We shall see everything in its true light. Abantu nga bajiddwako ekibika kibeetaddeko nga tebagala kumanya mazima. Katudde ku lutimbe omusajja oluganda omu yampeeza statement eno kanayo kangisome ku WhatsApp. Mwanyina zono gye yawulira nga njogerako ku Sumba Rogers Kagwa n'agamba nti nange ebigambo bye bimu omusajja ono bye yaŋŋamba ate nawe oyo bye yamugambye kwe kulifaalinga ebigambo. Katuddeko ku statement endala tugirabe omuganda afeno jagize ne mbanjogedde bino ebigambo bijja kummala okuzuukusa abantu abali mu tulo abeefudda batalaba naye ng'ate ebigambo bigera mu maaso. Katudde ku lutimbe tudda ku lutimbe tulaba statement eddako katugirabe omwami oyo bye yakola ebirala kalugende statement eddako kalugenda awaddako omuganda wange omu eyaŋŋamba ebigambo bino nabyo bimulaba ku lutimbe agamba nti but one thing I would like to tell you naye ekintu kimu kyenyanga okukugamba when we were approaching the lockdown 3 weeks before Pastor Kagwa visited our church. Lockdown eno gegenda okuddamu Pastor Kagwa yakyala mu kanisa y'abooluganda abo naye yasingira message eno yatayipinza ebigambo bino eno sagade balaga mannya gaabwe naye nze nkibagambye kuba tetwakkanyiza nabo bampe nti ngenda balaga ku TV obola nti siraze mannya gaabwe sigeza kuba exposinga naye yagambye n'agamba nti he asked the congregation whether they had ever watched your program on Munu TV. Ngabuza aba member nti bali bala program yo ku TV Munu TV but few had the channel. Eba tononya bali balina channel abali balaba. Then he said to us that natugamba that you speak toxic and asked us never to watch the program. Yagamba nti byenjogera bya bulimba tebina makulu bya butwa n'agamba ati muddamu okulaba programu y'omusajja oyo. Those times I had already known about you and that's when I was convinced that really something is fishy. Yagamba nti mu kiseera kyo nali maze okutegeerako ku bigambo by'obuulira n'agamba nti naye we yayoga ebigambo namanya nti waliwo ekikwekebwa ekigenda mu maaso. Lwaki tabawa reason n'abagamba don't watch again, don't watch that program. Lwaki bagamba don't watch bayimire balina platform esobola okubanga zidirecting obulimba bwembuulira bagamba nti nina obulimba oba butubuulira bayimire ku platform yonna ku channel ze bakutera okukozesa oba ku primary radio yaabwe bagambe nti abuulira this and this it is false bajja spirit of prophecy and the Bible bakiyimirizeewo nti mbuulira bulimba naye bagagambe don't go to those people nga bagamba Yesu bakabona bakugira abantu ogenda okulaba enjiri gy'abuulira n'okumuwuliriza naye nga evidence gyayogera proving eri convincing nti omusajja byayogera ge mazima. Even the priests were convinced that this message is the truth. Tigigana obubaka bwe mazima ng'amaaso n'agamba muganda ngono agamba nti our leaders don't want us to know. Abakulembeze baffe tebaagala tumanye. Thanks for the brave heart. Okuba n'omutima omugumu. May the Lord Father continue blessing you. Leka Mukama Katonda kitaffe ayongere okuwa omukisa muganda wange Mukama yeebazibwe agamba I'm to share this good news to others. Good night watu weyansibula buli eri naye Mukama alina ababe nkiddamu. Abantu bangi bataakinga obubaka buno. Abantu bangi babukyaye naye abantu bangi obuliza message eno. Buli kigambo kyenfulumiza mu kamwa kange kyenjogedde matu g'abantu bakitereka. Just tulinda bulinzi budde buli kyenjogedde Mukama nga bwe yakyogera kigenda okubeera. Bye twogera balowooza nti twerogoza ne tulabula abantu balowooza nti tugezaako kukola attack eri kanisa. Mukama Katonda alaba era Katonda amanyi ababe. But message eno egenda kutuuka ne people will realize that they have been fighting against the word of God when it is too late. Gwe muwala gwali mu ddiiro, muvubuka gwali mu ddiiro atudde, weesigamye abasumba abo bafudde bakatonda bo. But on that day nga tusomyeko emisana ku divine nti abantu bangi bagenda kwagala okuyuzaamu abasumba bo in pieces. Babagamba mwatubuza, mwatugana okuwuliza amazima ga Katonda, mwatulemesa. But it will be too late. No one can save his soul again. Mukama guno gwe mukisa gwatuwadde. Abantu basinziza makanisa tebakyasinza Kristo. Basinziza manyaga, basinziza basumba baabwe Katonda alinyirirwa. Era omuntu kasomwa Bible ne mukonvince nga this is the truth. Akakamala kudde okubuuza omusumba wange ndabesha ngamba. Bwamugamba don't follow. Kali bano banyinaze badde bali mu amagezi bategeera.
bwe bagamba tomubagoberera bagamba lwaki tubagoberera. Why? Beetaga evidence. Bwe muntu yena kasagamba ntogobera muntu oyo tokkiza bigambo bya muntu oyo nga takuwadde proof why you should not believe or follow that person, oyo sitaani yakugaana. The Bible is plain and clear. Buli musana gwe twetaaga guli mu Bible. Muntu yena ageza kutwisinga okuyibuzaabuza, oyo muweereza wa sitaani mukwano gwange. Ebigambo byenjaga tusomeko wano eno. Ebyokuyiga bino bingi naye Mukama agamba ebigambo bino mu kitabo tugenda matudde ku lutimbe naye katumale okusoma statement eno mu kitabo ebyokuyiga byo byokwogerako bingi naye sina kintu kyenzijukira nga neetaaga okukyogera kyengenda kuyigino walinga aziro yadde tuyizeko kitono ekyo ekinaaba kinaatumala ekisinga okuyiga ebingi naye nga tuyiga kumaliriza. Agamba bw'ati, agamba nti mu Matayo 12:3 wagamba he that is not with me, oyo atali wamu nange, is against me, mulabe wange, and he that gathereth not with me, ayatakuŋŋaanya nange, scattereth upload, asaasanya busaasanya, ayonoona bwonoonyi. Omuntu yenna ng'alina ebigambo byabulya nga si bya kigambo kya Katonda, nga bano basajja bamubuuza ne balema okwanukwa n'okuwa evidence ku bubaka buno nti bwa bulimba, basaasanya busaasanya, tebakuŋŋaanyiza Kristo. Enjiri gye tubulire n'ennyo ekibi etulaga okwawukana ku bujeemu n'enkola zonna eziwakanya Katonda, etuleetera okubeera n'obukyayi n'obulabe eri obusamize n'obukafiiri bw'ekereziya. Message gye tubulira eri against apostasy. So wetubanga ffe omulimu gwe tukola gwe guli Katonda ayagala bujeemu, tuli lwedde okuzikirira. Wabanga ayagala buwulize, abaguwakanya muli lwedde okuzikirira. Katugere ku lutimbe, katweyongereyo bintu bingi bingi okusoma wano. Mukama nga waliwo ekisa. First statement eyo egamba bweti, katugisome. Mukama agamba ebigambo bineno mu kitabo ekiyitibwa Testimony for the Church volume 5 page 384 akundu akasooka n'akokubiri. All whoever enter heaven's gates will enter as conquerors. Ti abagenda wangula okuyingira mu mpyeze mu mirango gy'eggulu bagenda kuyingira nga bawanguzi. When the redeemed throng surrounded the throne of God, ti abanune banabetwedde ntebe ya Katonda with the palm branches in their hands n'ensansa mu ngalo zaabwe, n'ensansa z'enkindu, and crowns on their heads, n'engule ku mitwe gyabwe. It will be known what victories have been won. Bajja kutegeera obuwanguzi bwe banaba bawangudde. It will be seen how Satan's power has been exercised over minds. Tugenda kukiraba Sataani engeri gy'adda kwesaamu amaanyi ge okufuga amagezi g'abantu okutegeera kwabwe. How he has linked with himself souls who flattered themselves that they were doing God's will. Engeri gy'adda kwataganamu n'abantu abadde beerimba tebakola mulimu gwa Katonda. Nsaba ojjawo contact sezo tusome statement eno nga tebaga nti bakola mulimu gwa Katonda. Agenda maaso n'agamba nga baza bakola mulimu gwa Katonda. Time is passing, ekiseera kiyita, and we are fast approaching the close of probation. Era tuwolekera sipiidi yayiriyiri okuggalawo okw'oluggi olw'ekisa. Agenda maaso n'agamba, our names stand registered in Lamb's book of life, or shall be found with the unfaithful. Amanya gaffe ekimu ku bibiri gali wamu kitabo kya Katonda eky'omwana gw'endiga, oba gakusanja wamu n'abantu abajeemu abalabe b'amazima ga Katonda abatakuŋŋaanya wamu na Katonda. Statement eddako egamba bweti, katuddeyo na tugisome. Agenda maaso n'agamba jo contact sezo. Agamba, can we not discern the signs of times? Tusobola kutegeera bubonero bwa biro ku bulaba. Can we not see how honestly Satan is at work? Tusobola kulaba mulimu Sataani gwaliko ogw'amaanyi, binding the tares in bundles, ng'asiba ebinywa mu miganda, uniting the elements of his kingdom, ng'akuŋŋaanya wamu abantu abo bwakabaka bwe, that he may gain control of the world, asobola okuba ng'akontrolinga ensi. Mulabe CDA, obwa Papa, ebibiina ng'Obusiraamu, Obukatuliki, bonna Buprotestanti, obweyita Obuprotestanti, abamama mafiina bonna, abasamize bonna buyinza okuzungako n'oyogerako. Bible egambye nti, omwoyo nabbi agambye nti, the devil is uniting his agents. Abagatta wamu mu bibiina ebitabo enzikiriza. He is uniting them to gain control of the world, okulanga controlling ensi. Agenda maaso n'agamba, this work of
binding up the tears is going forward far more rapidly than we imagine. Omulimu guno gw'okusiba ebiganda awamu emiganda gya Sataani awamu gugenda ku speed ya yiriri okusinga ne tukisuubira. Satan is opposing every obstacle to advancement of the truth. Sataani afuba okulanga ateekawo buli muziziko okulanga amazima gagenda mu maaso baganda bange. Omuwandiisi agambye mwennyinaffe agambye tetusobola kulaba Sitaani bw'akola mulimu gwe ng'asiba abantu be mu biganda. Is binding the tears in bundles. Ebisusunku abisiba abikuŋŋaanya. Nawe onoba oyagala okubeera mu bando ebisusunku, it's free will. Kyabweyagalire. Agenda maaso n'agamba uniting the elements of his kingdom ng'akuŋŋaanya abantu b'obwakabaka bwe. Bakuŋŋaanyizibwamu abakazi 7 women. He is uniting his women. Abakazi, the churches who have left the platform of truth. Abagasamu bine ebitabo enzikiriza abagatta wamu agamba that he may gain control of the order, so kubanga afuna okukontrolinga n'okufuga ensi. Tebandi bakungataddewo endwadde enkambwe bazikuliyetinze ebiina ebino ebintu biri katugere ku lutimbe neme kulwawo obudde bugenda kamala okubalaga ebigambo ebirala. Enjiri gye baagala okubuulira mugenda giraba yeeyo bugembe gyabuulira kati enjiri gye baagala ku bituuti n'abeesiri gye babuulira mugiwulire muwulize enjiri eyo. God is still powerful to give you another person that totally loves you. God still has power to rebuke that sickness out of your body. Interpret. God still has power to make you rich. God still has power. To tell your enemies that your hope. Believe in him again. Ebulirwa tujakudde katono nnyo baganda bange emabega kaawo. Enjiri ey'amazima enenya ekibi tekyabuulirwa. Buli wooyogera ku nsobi gwe mubi. Buli wooyogera ku bikolebwa ebitalina kukolebwa mu mulimu gwa Katonda, enkola enkyamu abantu ze beekutteko gwe mukyamu. Ekkanisa tekyanenyezebwa. Bamawale kati abasumba bamawale basi bamatu gaabwe tebakyagala kumanya kuwuliriza baagala bo balina outlet yo kati balina illate tebalina matu balinga kali akayembe ka Daniel essula y'omusanvu tekayina matu kayina amaaso kayina n'omumwa tekayina nnyindo tekayina matu. That is purpose. Tekasimayiringa kibi oba Mukama kyatayagala kukikola tekawuliriza tekawabulwa amaaso gaako galabula bikyekagala kukola kwogera kuwa orders. That is the purpose. Even the SDA church leaders, they are doing the same. Even if you can say the truth, you can tell the truth however much it is convincing, bazi by'amatu gaabwe kimu kibayinza okukola kugamba ndiga zaabwe don't follow, don't accept that truth. It is devilish. Baga painting ako amanya ge bagala gonna naye katuddeyo katono nnyo ku lutimbe Tudde ku timbe katono nnyo. Waddaka wagamba tugenda kulaba Mukama atulaga ebigambo ebiddako bw'ati. Tulina sabbiiti ya Katonda Mukama gye yatuwa ensi gy'esinza okulinnyirira. Abandi badde banenya abantu abavoola ekigambo kya Katonda. Akabona ekiragiro ku biragiro 10 ekirimu erinnya lya Katonda. His name I am because the Lord title made created heaven and earth in 60 days, dominion heaven and earth, the sea and all that is in them. That is God's dominion. Eyo byo abantu mufocho promoting a message n'okwagala abantu bagipulichinga bagadde kola mikwano n'abo balabe ba message eyo mukimanye bati enkuje tulina is between the mark of the living God and the mark of the beast. Era kyo budolaba nga Mukama nga abantu bapulichinga sermon message eya Sabbath olunaku olw'omusanvu bagipulichinga the three angels message era nga gibalina promotinga. Sitaani alina gy'ataddewo kati bano abalabe b'amazima nga Katonda balina agenda gye bakuliyetinga gye batandikawo eya coronavirus
abakuleetinga akawuka katune ku lutimbe mulabe kyembagamba katune ku lutimbe mukirabe biki ebijja bwe tuba tugalina kwewala agamba bwati breaking news CNN amawulire agafulumye gagamba New York City will start requiring proof of vaccination to enter restaurants, gyms and other indoor spaces. The New York Times CNN amawulire agafulumye endoza wiki ewedde nga bagamba nti New York egenda kutandika okubanja oba okwetaagisa obukakafu bw'okugemebwa omuntu yenna ayagala okuyingira restaurant okulya emmere ogenda mu gym ne indoor spaces when bagamba indoor spaces these are churches but like demanding are you vaccinated to enter the church has your pastor received the vaccination has he been vaccinated bagenda kubuza ebibuuzo ebyo so Sunday gye bashapinga kintu kyese magezi ag'ekika ekyawaggulu ne bateekana zi global warming enkyukakyuka y'embeera y'obudde simanyi climate change munansonyiwa ebbugumu n'ebira byonna bye bakutadde bye bakulyetinze okuteeka abantu fiya mu mitima gy'abantu okusobola okuyisayo ebiragiro ebigendwa byenga bye babyagala mumaze okulaba nti breaking news New York City will start requiring proof of vaccination to enter restaurants, gyms and other indoor spaces. So kati temwana ndi bintu bize bye bijja bishapinga bagamba coronavirus yajja kubeera si wa kugenda coronavirus agenda kufuukanga wono beera n'akaana kanga baana bogira nga bajjayo ma nga bono tisanga omwana nga kusumbuwa ye coronavirus yajja kubeera otagenda fuba na ddagala mujjanjaba ne immunization mwamala okuwulira batugamba tezitereeza just kukendeeza bukendeeza mwamala okuziraba nti bamala okugema ofuna obuzibu abantu abamu abasinza okufa bebagema tuze tulaba amawulire ago nawo mu Uganda bagapuruvinga ababyobulamu kubanga abasajja bakola eddagala mwamala okulaba omusajja Biden lagamba nti bagala kusasanya AstraZeneca manga amala go outside America. This vaccine should be used outside America beyagamba nega tuweleza abantu no receiving vaccination is so these people are all their agenda is to eliminate, to kill the innocent people so that they can fulfill their goals. Mujukira mu kitabu kya Daniel sura 8:20 Bible egamba by peace he shall destroy many. Bago teka emirembe jani order gye baagala okuteekawo ejja lawlessness obutagonda teeka lya Katonda Sunday nga bamaze ogipromotinga naye nga bashapinga ekintu ekyo endwadde nyingi zigenda creatinga ziba ziteekawo siriimu coronavirus uno bamutaddewo obamuteekawo atirimbudde batirimbudde endwadde ndazijajja bingi ze bakoze ze tukubya amabega bataddewo ebintu bingi ebitulwaza gakkookolo endya nenywa butto gwe bakozesa abantu kati bamukola nga bakola ebintu nga biri specifically kutirimbula abantu engeri gyebikozeemu eddagala lyamanyi twale bano kwonona kukutula amanyo g'abantu kugajjako kabubi omuntu naba nga asenya buli kiseera naye nga amanyo gamuluma tava mu malwaliro lwaki gakuba nga tebagamba nti obukyafu yebulumya amanyo obukyafu tebulumya amanyo tebakulimbanga naye okujjako akawubi kano sigamba nti mubeere bakyafu temukwotinga obubi niyo kujjako akawubi kano eddagala ekajjako nga osenya buli kiseera amanyo gafuna akawuka kufuna access eruma amanyo gaffe ebintu binyo sinza kuyimalayo sukaali abantu gwe bakola alimu chemicals embi soda gwe bagambye ko alimu aborted fetuses twajja tubiyigako waneeno creams ze beesiga zirimu embuto z'abakazi ze bajjeemu zembalagako wano obama care mu America tujjukira nga bagamba okushuwinga companies ezikozesa aborted fetuses mu mmere ne mu byokunywa naye ebintu bino tubagamba but people are blind mujjukira SDA nga bo bali mabega buli agenda twaliwo maaso eyokukendeeza ku muwendo gw'abantu controlling a population. SDA is behind that madam spectrum bafulumya information yeyo so tuwabuli ebigawo bino sinti tulina bye twenoonyeza to open your eyes so that you may awake before it is late. Abantu balowooza nti webanoona emibiri gyabwe gino egya bulijjo Mukama agenda baleka bagende bati Mukama agenda tunoona yeekaalu ya Katonda ajje tuzikiriza. Muzuuke baganda bange abantu abebase ng'amazima gabuulirwa ne bafula abazibe amaaso z'omulimu gwange ngukoze n'abalala bagukoze abuli enjiri y'amazima n'abalala bagukoze n'abazibe amaaso bazibye n'ababuulizi ba setaani babuulira
abuli enjiri yobulimba kusanyusa abantu n'okwagala bawulize bebagala bagibuulira ajja kubuulirwa naye nze ndi okwabulya mazima sina kyenenonya mu nsi muno sinonya mikwano sina gwe nnonya kuganja naye nga atayagala Katonda atayagala mazima ne nsiŋŋani okubeera mulabe atali mukwano gwo ng'oli mulabe wange kubanga njogedde amazima okusinga okubeera mukwano gwange nga nkubuulira bulimba ekyo sikyetaaga saagala osemera kusembera wendi kubanga nze siriiwo okubuulira abantu bigambo bya flattery nga kubalimba naye nga bali mu kkubo lya kuzikirira kalugende ku butimbe n'obudde butugendako ebyokuyiga simanyi naye kadde ku butimbe mumaze okulaba ndowooza tugenda wuliza amaloboozi ago aga Bill Gates nga ga coronavirus mu 2015 muwulize ebigambo bino agenda coronavirus bagiplaninga before 2019 2015 nga coronavirus Bill Gates amulangako agenda kubeerawo eyamutegeera atya lwaki yamuteye kyajja kitya kubanga manyi coronavirus Bill Gates before nga tana kubeera nga tebagamba nti kawuka kajje kava from nowhere kirwadde kyajja ne kigwawo bugwi atyakogoye ku lutimbe. Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this. Instead, it looks like this. If anything kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war. Not missiles, but microbes. What I'm saying is the planet's on fire. Abalowooza ago tugawulidde tsoke bijja kujja bitambula kanga bwenjogera omusajja agambye nti mu 2015 tekigenda okubanga kyeta tagali mu nsi talaze bomu atomic bombs ezigenda okujja naye agambye nti kagenda kuba kawuka mumaze okalaba nga akabalaga akawuka akalaze era kakikoze kakikoze n'agamba tizira kuba missiles mu biseera ebitono nnyo bigenda okujja naye zigenda kubeera micros. So, baganda bange, bino ya Bill Gates coronavirus, this is an agenda to depopulate the world. Katuliza amaloboozi ago, lekaka amaloboozi ago tugende ne katambi akaddako. Thing kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war. Not missiles, but microbes. What I'm saying is the planet's on fire. What I'm saying is the planet's on fire. What I'm saying is the planet's on fire. In 12 years to take incredibly bold action on this crisis. In 12 years to take incredibly bold action on this crisis. In 12 years to take incredibly bold action on this crisis. Like we're killing it. We truly are. And we should be nurturing it and worshiping it and taking care of it, but we're not. Katonyo wali mabega ku bigambo ya papa Katonyo ligendo okuddako muwalo nga yakamaliriza muwulidde nga bagamba nti we should worship this bagenda ku worshipinga climate change agenda oba enteekateeka climate change gye bakoze kafu okulaba nga balwanyisa climate change enkyukakyuka y'obudde they should worship that. Lwaki akozesa ekigambo they should worship that? Kubanga eno agenda yakusinza Bible gamba if any man worship the beast and his image mutenda wasinza ensolo ekifaananyi kyayo wakkiriza konako ensolo ku kyenyi kye. So worshiping this agenda is worshiping the image and the beast itself and receiving the mark of the beast kubanga eno eri all about Sunday law agenda and receiving the number of its name 666 kubanga club organization zonna kyezigoba tujja kudde katono nnyo ku bigambo bya papa awo. So nga tulina kugenda mu maaso wala nnyo maze okulaba Bill Gates yennyini atadde ku kifo extinguisher n'agamba the world is on fire. The world is on fire. Naye kamuleka ekigambo kino baganda bange biraga nti the world is on fire. These are the signs of the end. Mukazi yayogerako ebonero bw'okudda kwa mukama waffe obubonero obutulaga nti ekiseera kiweddeyo. Yagala look up. Tubaza okusoma statement walinga agamba nti can you not see the signs of the times? Tesobola kulaba obubonero bwa biro. Ne Yesu Kristo yayibuuza Abayudaaya tebusobola kulaba obubonero bwa biro. Embera egenda maaso mujita climate change kyukakyuka ya budde bagezaawo okuhiringa ensi nga Michael Jackson yayimba heal the world make it a better place for you and for me. Abasajja bona Illuminati bali bayimba agenda za new world order wembo limba heal the world make it a better place bali ku climate change agenda ze bali bayimba
oyimba nalupulengeko wano olumu nga mbalagera ku nkola ya climate change. So naye ng'agenda za byonna bino baze bashaping okuyita mu nnyimba z'abayimbi ba celebrities am'enjawulo, baze babikola okuyita mu mawulire nga bikolebwa, baze babiyisa mu nkola ez'enjawulo okulaba nga bapromotinga climate change. Naye nga bino babipromotinga bagezaho okulaba nga bajjawo ekigambo kya Katonda obulobone bw'obunnabbi bwe bawakanya ng'okutaka Mukama waffe, basobola okulaba bayisawo kye bayita Sunday law okulaba nga bagishapinga nga tuze tuyiga mu bigambo bino byonna nga bagiteekawo ebeere respected by law. So wano tulaba Religion News Service tulaba nga at Vatican Kerry appeals to Pope's moral authority to combat climate change. Tulaba nga bagamba ono Kerry gundi mubaka wa nyamwita mubaka wa Joe Biden representative Kerry yamukiikirira Vatican mu 2015 May 2021 wanene mabega yagamba ndi Vatican yagamba nti President Joe Biden is special envoy for climate issues praised the pontiff for his leadership and advocacy for the environment. Nothing Francis has been Francis has been ahead of curve when it comes to pressing the importance of caring for creation. Papa Francis abadde afanye okulaba nga afa ku butonde, so nga bamulaga nti yabatwala ekintu kino kitembeta kitwale maaso. Mujjukire Joe Biden twala okulaba lyeri nga alayira okulaba nga ateekateeka enkola z'obukatuuki okulaba nga ziraba omukisa mu America. Yabyogera nga yakamala okulinnya ku ntebe, so agenza n'abasajja zonna ziri uniform zifaanagana baagala okulaba nga baenforcinga Sunday okulaba nga etwale maaso kubanga zino agenda ziri religious zirimu ebyeddiini bana nti bannaddiini tebazivaamu, si bintu bya bulijjo ate nga batumya paapa ye solution ya byonna. So njagala kufundika ebigambo binene okuba kadi nawo kagenda naye mujjukira tugende awaddako katugendeko tulabe atugende awaddako baganda bange. Naye tumanye mu Matayo twalaba enjala ebyandikibwa biibyo, pestilence, kawumpuli, entalo, musisi, ennyanja amayengo okunyanja, emiyaga ekitajja ngeri zimu, tsunami, byonna byogerwako mu byawandiikibwa tewali kitaliimu. Bintu bye bagamba climate change, enkyukakyuka ya budde, these are the signs of the time. Bibonero bwa biro, signs of the times. Bibonero bya biro, bubonero bwa biro bye bagamba nti senge enkyukakyuka y'obudde ze bannaye tulwane tutereze ensi. Tosobola kuhiringa nsi, kanoneka yasobola okuhiringa ensi. Naye agenda ku climate change mu abakazi kye baddako, tugenda kujja contact sales tugenda awaddako tulabe ekifaananyi information eddako. Tujjewo contact sales tugenda awaddako awo. Awaddako agamba bw'ati. Tugenda awaddako awo. Next katuveewo awo tudegenda awaddako. Mulaba ndowooza amawulire agamba nti birth strike abakyala nga bastrikinga mu kubanga bazaala too scared to have kids due to climate change. Nti batidde okuzaala abaana olw'enkyukakyuka y'obudde. Birth strike mulaba ndowooza ekigenda maaso baagala striking batandise okukola obubiina obustriking obutazaala byebisiyaga ebigenda okutongozebwa tuze tubigako betwayigako omundi oguwedde ebyamadenya kujoyiningira nebisiyaga nesimanyi budde gyogera tukomya. So birth strike okwekalakaasa okuzaala kubanga bagamba enkyukakyuka y'obudde balemese ebatiisizza. Katugenda awaddako tuddeko akaddako katono nnyo. Awaddako agamba atya, katugenda awaddako mulaba ndowooza jawo contact agamba nti women going on birth strike to prevent climate change. Nti abakazi bagenda kustrikinga okuzaala okuziyiza enkyukakyuka y'obudde. Mulabe ekigambo kino nti okuzaala abaana yekyesedde enkyukakyuka y'obudde okuba egenda maaso. So bagenda strikinga okulaba nga balizisitinga balemesa enkyukakyuka y'obudde. Bagamba nti kati n'okuzaala kikyankalanya enkyukakyuka y'obudde. Wano olabira abortions zigenda kweyongera, wano olabira ebisiyaga bigenda kuba bipromotingibwa kubanga okuzaala kukyankalanya embeera y'obudde. Birth strike ebigambo bino bagamba baganda bange si bigambo byange, nzamula amawulire plain byembalaga mbasomera amawulire gennyini sibijja mu magezi gange. So muzuuke baganda bange kile kintu si kya bulijjo nge mukisuubira. Bwe tugenda maaso awaddako agamba atya, awaddako mulaba abakyala abo nabo still contact ebyagamba we are choosing the planet over pregnancy. Tulondawo ensi okusinga olubuto okufuna embuto. Amakulu nti ebyokufuna embuto tugenda bisazaamu
tulondewo okukuuma ensi, which means this is promoting of homosexual. Okutongoza ebisiyaga oba okubitwala maaso okubitumbula yekigendera katugenda waddako mbalaga akantu akaddako kyobolaba nti awaddako katugende maaso awaddako akakembaddeja obalaga twako omundi oguwedde nga tulaba ebisiyaga Seventh Day Adventist kinship ekibiina ekyo akakundi akali mu SDA akabasiyazi bakayita SDA kinship, Seventh Day Adventist kinship. Akabiina kaneeno agenda zonna ez'okulaba nga ebisiyaga bikkirizibwa bisibwamu ekitiibwa n'amawanga ebweru nga ebitali kanisa ebweru w'ekkanisa nga nabo agenda ezimu ze baliko okuliventinga climate change ebisiyaga birina okutongozebwa kuba abantu tebaagala bazaale, which means abortion and homosexuality bigenda kuba bipromotingibwa okusobola okukuuma embeera y'obudde. Ebyo agenda zibaliko. Bwe twegenda maaso agenda maaso n'agamba atya muwulize ebigambo ebyo twakomako omundi oguwedde muwulize amaloboozi ago. City, baby. Oh yeah, so what are you doing? I'm building for a better tomorrow. Oh yeah, so what are you doing? I'm building for a better tomorrow. That happens to be our theme, building for a better tomorrow. Katukomekako katono nnyo. Bagambye they are building for a better tomorrow. Tujja kukomako katono nnyo. They are building for a better tomorrow. Better tomorrow eyokutereeza enkyukakyuka y'obudde. SDA yogera ebigambo n'akabiina ka SDA kano. Abantu bano teri abagamba nako bagamba nti babasazeewo mu kkanisa mu bitabo by'ekkanisa. Teri abakoona nako. Bali muli mu kkanisa baweebwa ebitiibwa era olukungaana tugenda kulaba olwakale katuweddeko bali ku Lomalinda campus ne bagamba nti bo bali organizing SDA yatuuza olukungaana nga baga bali organizing ekyokuba nga bassaamu abasiyazi ekitiibwa wakati mu bo naye ekkanisa eraganga etakikkiriza kuba gavumenti egamba amakasa gatandika organizing eddembe lyabwe n'ekitiibwa kyabwe. So bwekityo bwe kiri baganda bange kakati nga nfundikira ebigambo bineeno tulabanga climate change agenda zirimu ebintu bingi nnyo era enteekateeka ya New World Order omuli okujjako private property nga mulaba birigenda maaso mu Uganda si bya gavumenti nga byeboogera byokka bintu kiri international kyansi yonna tere muntu agenda sigaza kintu kya bwannannyini naye nabyo nabyokolagana n'abantu abalina emmotoka za private bagenda zijja baagala kukozesa public transport kusobola controlling abantu cash bagenda mujjawo leke kukozesa digital money transfers bintu bingi nnyo bagenda okukozesa ebigenda okuba nga bijjawo embeera eno ey'ensimbi ezabujjo zetuze tumanyira tuzikwata. So akadde kaweddeyo ebyokuyiga bingi mbasaba muwagire programu eno kyuzire saa 2 ku makya saa mubeereko nga tuyiga stiiru obudde butukutte naye njagadde nnyo okuyiga ebintu tuyige n'okusingako wano naye tugenda kusobola olwakadde naye Mukama atuwa omukisa yatandikirawo sabbiiti ejja saawa 10 nga bulijjo abaagala okubuuza ebibuuzo musobola okubuuza okuba ku ssimu ya minisitule eyo gye muyinza okulaba ekirala kyemba ofundike nakyo mugende mbali musaagala nnyo munsange ku WhatsApp abagadde abajja ku WhatsApp njagala bawa just link ya Telegram kusobola kubanga musobola okujoininga Telegram naye njaga mujje tusinkane ku Telegram kubanga wanyamba okubeera access okuba sharingira information kubanga mbeera busy nnyo okusinga ate okugiyisa buli muntu ne muwa personally ate nga iyo Telegram esitwa video enzito. So yekyo baganda bange nsaba Katonda bakuume mbeere bulungi tunawuliziganya mu namba sibudde sosodde n'omu wabula mwenna Mukama abawe omukisa abakuume mubeere bulungi era Muwendo Yesu byategeka tulikyalo mulange n'engenda mumuse singa obulungi omulibeera batukuvu abeesigwa